mwabale kwe kumira kumukutoka yugana lifestyle anze Segawa Murishiki atukomeo ni program ya fi yansi jebya gwera program weno atukena jima leo na koruwa lero iranga tuwa itubalaga omwami Katende Florence Kosa ninabuma iranga ono umusamize ya sobolo kube iranga mubako mukaziwe katukena kube iranga atusinka no mchala atutulabe na ye bichi byayogera ku nsonga eno kale mu mbeera bwetyo nyongera okubajjukiza mu mwenna mwenna abatawanyizibwa obulwadde oba ausas zikuleeta obubonero obunene wammanga bulwobeerawo nga owulira ekikeeto owulira omuliro mu lubuto constipation olubuto nga lwesibye ogende mmanji tofuluma bulungi oluusi bw'ofuluma ofuluma obukyafu nga bulimu omusaayi gas ono ausas gwe zikola asobola okukoca emisuwa abamu n'okulaba n'obanga oluusi ofuna kamunguluze n'ekifo ku maaso ausas zireeta ebintu bingi nnyo akya zikola gas asobola okusituka nayo kya oganizizo omuli amawugwe so mwejjanjabe ng'obudde bukyali kubanga ausas eba stage 1 eya cancer omubyenda omugejjo bannange mwerwaneko osobola okuyita ku 0 7 9 8 5 2 okujjanjaba obulwadde obw'omugejjo omugejjo twogera ku bulwadde abamu bwe mulowooza nti ssente oba mirembe obulwadde obuleeta endwadde endala nnyingi busobola okuleeta high blood pressure busobola okuleeta sukaali abasajja omugejjo gusobola okunafuyiza ddala kale abamu osobola okubeera onoganza ebintu byonna ebyamasavu ebyakinna bivaako naye era omugejjo gusigala gujja yes eyo embeera tugitegeera era osobola okujjanjabibwa n'osigala nga ebimu obirya n'emmere endala ogirya kuba oba okyetaaga mu mubiri gwo naye nga ate omubiri eno bwe tukozesa eddagala ne tugusala bw'oba oyagala kusala olubuto lwokka kisoboka mikono gyokka kisoboka gwe ngugamba nti nze ebisambi byange binene kisoboka nammwe abagala okusala omubiri gwonna tujjanjaba endwadde endala omuli obulwadde obwa high blood pressure tujjanjaba obulwadde obwa sukaali prostate cancer wakasita obanga mu butuufu prostate ekumalawo buli muntu alina prostate kasita obanga oli musajja era gwe oyinza okuddayo noga ate prostate biki bivaawo oba ne prostate naye etuuka ekiseera nenafuwa kisinziira ku butya bwebeerwadde abamu prostate gland egaziwa n'olaba omusajja nga mutuufu n'okufuuyisa kimubeerera kizibu afuuyisa omusulo oluusi nga gulimu omusaayisaayi ng'alumizibwa abamu n'obeerawo nga mutuufu bw'ogenda mu kisaawe kizibu nnyo okusituka so embeera eyo yonayonayonayona tusobola gyetunuulira ate ne tugijjanjaba n'otereera katweyongere ne pulogulaamu yaffe ey'olunaku olwaleero zisigaa muli kiri nga nsanyusa okulaba nnyama nange nsanyusa okusanga nkulinze neninda neninda akalweggulo n'ensuubira oba tokyarabise mbaddeyo nga ndi bbize naye era mmaze n'entuuka kituufu era weebala omukisa gwompadde kubona kino mba njagala tukikole tukiwunzike ali tulabe kikiina ekituba tuzaako anti kati era nga bwe twayogedde ku ssimu ensonga enkulu yabadde ku mwami Katende Katende kyemmanyi omumanyi Katende kansuubira nti gwe mmanyiyo oyo mwani gwomanyi Katende kigweyogerako mwani gwomanyi ogamba Katende yali bazi tugenderaawo tugende maaso kati ekisooka kya byonna lwaki abakazi mwefuula oba tutya twayogeddemukko naye naye nga birimu okumwefuulira
ati nomaliza okumwefuulira ne biyingiramu kubaako byemukola ebikyamu naye naye nga tunatuukayo yangamba yakusanga ku muganga obebyo omumanyiiko kituufu yansanga naye nange nalina ensonga zange ng'omuntu ze sisobola kugamba anti kati bw'otazingamba kitegeeza nti bigenda kukoma mu bbanga waliwo ensonga z'ekikazi nga zange nganzi obaoliawo nga zaali za bizinensi anti kati buli ky'oyogera eky'obulimba manya ye yakiŋŋambye ye ng'omuntu yali agenze ku nsonga za bizinensi ye nga katende so nga ate gwe wali ogenze ku kirala obuzibu bwa katende nkubuulire katende yeeraguza nati yakusanga era naawe nga ogenze kweraguza si bwe kiri nze nali ngenze ku nsonga za mirimu gyange naye yali agenze ku nsonga za mirimu kati mu mbeera bwetyo omwami n'akujja mu mbeera embi gye walimu n'afiirwa ne mukazi we olw'okuba alowooza nti obulamu agenda kutandika naawe n'omukazi yamugoba ate kikyotamanyi katende yeenoonye ng'omuntu oba agenda mu kyalo addeko mu kyalo agenda mu kyalo alime ku bijja naye nze andeke ebbanga lye wabeera naye bye yakolera obimanyi kye yakuteekamu okimanyi kuba yagamba nti yakuteekamu sente ezaali badde zikola ate ebirala katende alina sente mu kiseera ekyo mwebeerera naawe kati zaggwawo okuva bwe namuviira anti kati ensonga eriwo sente talina ekyo kyemmanyi naawe wagenda ogenda wali okimanyi wali tokimanyi nakimanyako ne kati tokimanyi nkimanyi nti talina naye omuntu n'akujja mu mbeera gye walimu ng'olina ebizibu byo nti obweri baakulogaaloga kuba ebyo mwabyogeranga naye kyensuubira nti takuwaayiriza akuwaayiriza nze nali ngenze ku bizinensi ekyo olimbi kibanya nali neetambulidde byange bya mirimu anti kati olaba kiba kirungi nnyo n'otambula ng'ogenda mu maaso naye ate teweerabira gy'oyise omwami oli waba ayina ettoffaali lye yakugattako naawe baako saawa zinene ky'okkiriza nti yakugattako yannyamba yeebale yeebale tekimala olina omuvuunusa ekizibu ky'alina ayina kizibu ki anti kati omuntu n'amala okutwala bakujjanjabe teyantwala nze naliyo ate nanyo kyamanyi kye yannyamba naye ate era bwe mwava eyo tebyabakolera mwagenda ewalala ekyo bwe kyali kati yaba takuyambye okutwalayo naye obuzibu bwamaanyi buzibu ki bwanyi nze byonna bye yantambuzaamu yabintambuza naye namala nembireka nendaba nga tebinkolera nga nze nembita nenkola ebirala ensonga emanya tukitwala enankulu omuntu waba akuyambye jjukira atajjukira tagaba nkiwulira se gwe tolina byejjukira mwami oyo bye yakolera mwami katende talina kye yali annyambyeko ssebo talina neeki kye yali annyambyeko wadde wadde singa oli bwotyo omuntu annyambye omwami wange gyendi kati kuba ye yannyambye n'okuba nga nfaananako bwenti n'okuba nga ndi bwenti gw'olaba katende asobola okuyamba omuntu nga bwe wamulabye ani yakutwalayo ebyo neetwala katende talina kye yali annyambye eno kati gy'oligonti omwami wani yakutwalayo nze yeetwalayo okakasa katende talina kye yali annyambye gwe katende gwogerako tomumanyi omulabye awo wamusinkanidde n'omulaba naye katende tolina kyomumanyiko katende y'omuntu eyeeraguza si kumakya si kiro si mutuntu si misana
katenda abalooza kimu bandola akunabyo mudagala bulikadde anyokezanga ennyumba bulisawa ensiri nebwe muluma katende bamuloga nebwa kwata sede nga zevunze zo bazindogedde kati omuntu ngoyo omuntu amukolereje lwaki tufu balinga bamuloga nga ani amuloga lwaki tagenda mukyalo ne yetambula agende mukyalo alime kubijja oba oliawo nga mizimu gy'abajjajjaabe I have a bad because of that. Oyo katenda alimba te sagana nzije mu mbeera. Omusajja kati muki. Kitufu musawo naye ate simulogo wa katende. Kati ani akola ebya yani simanyi katende. Simanyi katende yenonye nga ye nayo mwami wange amuleka amuje mu bintu bye. Lwaki amuloota? Amulowoozaako ekyo kya bulijjo mutu omulowooza omuloota. Kya bulijjo taddamu na kumulowoozaako wabula baali wampitidde mbuulira nzuwa. Temwagala ku mwami wange. Soko olowoozeemu. Nga ndowooza ku kino. N'ogenda ku musawo kubajjanjaba ate n'oyita eno ebbali ate n'omu. Katenda ayagalika gwe olaba katenda ayagalika. Bw'aba yantereeza n'aŋŋamba n'embeera mu maka ge ne ntuula. Kati katende mba mwagaza ki? Luli wali omwagala kooki? Talina nnyo kyamaanyi kale namwaga naye layika yali nsobi kati nnatuuka. Natereera siina buzibu mukwano. Omusajja okwagala ebansobi. Hey, nze omwagala kanzi nakola ensobi. N'ateekamu ssente ze. Emmeka. Bw'aba ayagala azoogere tuzimuwe kuba weeziri. Olwedde omwami amwekinga. Amwekinga. Amukoze ki? Yali andabyeko ewe nti tukuba ennyumba ye. Talina naye ki kyamugamba nti amuloge. Bebe wampitidde mu mbuuli. Omwami wange talina buzibu katendewo. Okimanyi gwe ensonga lwaki yagoba mukazi we? Nga lwaki amugoba? Ekyo okimanyi? Nze bamugamba nti ndirevoze nange bwe gaali madaala gantuusa se bwenatereera nnatuuka nnina omwami era muŋŋambire nti simuyinaako buzibu ate bba wange tamulogangako. Ate omulogo obuwolereza otya nti talogangako? Tamuloga talina budde buloga katende kale n'omulogo omuggyeko kaki singa babadde basajja nga ddooni biliyoni tumanyi nti owaayo bamuloga se naye katende ayina ki? Ky'obugagga kimu bulamu. Mwali musula ku nguudo? Si ku luguudo naye kati waali aliwa. Ebyo by'okupangisa twate ate tukyapangisa nze nnatuuka. Naye ate olinga aduula. Papa si kuduula just ge mazima agaliwo mukwano. Anti kati ensonga eriwo yakkiriza oli mugende. Naye ate okumusumbuwa. Omwami wange tamulogangako katende yeeraguza bwe buzibu kye nnagambye nti katende ensiri ne bwe muluma agamba bamuloga. Ne bw'ayambala essaati ku bikukujjo agamba bandoga buli ssaawa kunaaba mudagala kukola alogala nnyo abasawo bayizaawe nga ye omuntu. Kati bw'abeera ng'alowooza buli ssaawa bandoga olowooza ki ekigenda okweyongerako? Naye zimu ku nsonga z'agamba ezamutwalanga ku basawo ng'alaba embeera gy'olimu si nnungi. Embeera gye ndimu si nnungi? Kati ky'agamba ye yanzijanjaba. Watereera? Omwami gwe nnina ye yanzijanjaba. Ani yakutwalayo? Baba yantwala nga teyasobola kumponya. Ssente zaamulemerera ze baamusaba okunjijanjaba. Andeke abeere na bizibu bye nga ye yeenoonyerezeeko nga ye naye nze andeke yanzijanjaba y'ensonga lwaki annina. Tekirina kuba kityo. Ayi kirina kuba kityo. Omuntu oba osazeewo okutambuza bulamu bwo mu maaso. Ate eno gy'obudde tekitegeeza kusigala yaayo. Katende tojja mmusobola. Gwe katende wabeereka. N'oli akawunga leero. Enkya n'oli ebijanjaalo. Luli n'oli amukene. N'ondi ku nkoko ndi ambuzi kati nkyayagala kye wa katende. Omwavu tabaako n'akafi. Abeeko n'akakafu n'omulala. Ekirungi tuli bangi. Ensonga ye si yafuna mukazi. Ensonga ye ya bulamu mwayita. Kati nze mbe mukola. Ye yagambye nti nze mmuyinako obuzibu. Oba yagambye nti bange yamuyinako obuzibu. Kati gwabeera ne bbaawo wasobola tubuulira nti bbaawo ayina omwami wange talina kyakola katende anti tomuwakanira lwaki simuwakanira papa omuwakanira lwaki anti kati labayo omuntu ng'omanyi nti oli yali akwagaliddeko omukazi sikiwa nti nenkwatagana ebeera nnungi naye ate talina budde bwa katende
byalowooza ako bingi katende tali namu oba yafana okufa gyali mulamu dura sikudura wabulage gyali mulamu katende oba wayogedde namula fetwali ate tina budde bwa katende katende nga yeyeraguza nnyo ng'omuntu kyova omanya lwaki wabeera naye wali tokiraba anti kati nakiraba omuntu asooka beera naye n'olyoka omanya obuzibu bwe naye oli talina buzibu bwa katende yadde naaka oba kwembeera ya bwenzi ye yakuyingiramu n'olaba kati singa newooyo navaayo bwe buba nti bwali bwenzi katende yanzigyawo okunsanga nti naye mwe era nulaga siwenkyali kitegeeza si nze buzibu ate n'omwami wange talina buzibu katendewo kisegende taata mu byalowoozaako mugamba omwami wange amuleke singa waliyo ebizibu yandibadde nkimanyiko ndandibadde nze nkiteesa nti katende tumukole bwe tuti ne bwe tuti naye tetumuyinaako buzibu tamuyinaako buzibu era takyamulaba ki ekimutuga yamanyi nga tekikutuga nze nnatereera omwami wange yanfaako nanzijanjama nempona nnatereera siyina buzibu yadde era ndowooza ondaba nina obuzibu nkufaananira okuba omuntu w'ebizibu bwe nti bwe nnali nga ndi ne katende kati munnaaye katende ddayo akunyumiza oba nkuba ekifaananyi okimuwa anti ensonga eriwo ebimu ku bituusizza wano katende okutuuka okuwanjaga agamba nti kwaliko ekisiraani kyo nze okuba n'ekisiraani ye yali anoonya ki ate alina kisiraani bamugamba ebisaani bigenda bitamba kimbuuza ekisaani kisigala emabega bwe kiba kisiraani nga nze yakiina era nagenda nakyo bamugamba oyo aliko obubeezi bwe mulaba nga ye omuntu naye nze ne bbawa nga atuleke alabika ndowooza bulowooza nga ye naye muŋŋambire omusajja n'aleka b'amaka ge n'agoba mukazi we asobole okujjanjaba ggwe okulaga omukwano na buli kimu gwe n'osalawo mugetaageta namusindikira bintu katende ekikulu tansaana byonna yabikola naye tansaana natuuka wensaana abansa aw'omusajja ansaana kati gwe nnina yansaana katende ye nga ye yali tansaana yadde byonna yabikola kale yeebale naye gaali madaala nnatuuka gye ndaga kati golaba omusawo watyanga naawe otambulira ku ekyo n'omuta naawe nakukola ekikyamu talina kyayinza kunkola katende talowooza nti omusawo alina kyayinza omukola hati okitegedde musawo ate ayinza okubaako nga talina kyayinza kukola nga ate yalina kyeyamukola singa yakinkola dda singa yali wakubako kyanga singa yakinkola dda naye kati talina kyankola talina kyakola katende n'olwensonga eyo katende nga ye yeenoonyerezeko ng'omuntu kuba ye mu bigambo byagamba nti bw'oteeka kankiyita ekisiraani kye ku minzaali n'ekikyo agamba ekikyo zaali kiro taanoeizo nga ziyingira kiro ataano katende kati bwe biba bizibu kyovula ekyo kikyamuliko yeyo w'ekisiraani ekingi kitegedde anti yaguma n'ekikyo nekimwambala ekyange bwe mba nagenda kitegeeza nagenda nakyo ate mba nkimulekera kimukolere kyagamba bwe banzijanja basaawona kati nkufaanana okuba nga nina ebisiraani simanyi nkufaanana okuba nga ndiika ebizibu bw'ondaba bw'otyo nkufaanana omukazi agenda anoonya w'abeera oba omukazi asaana okuba nga ayagala katende ngo bw'oba ondaba bw'otyo kuba kati ondaba biri byabadde bya ssebo nkufaanana okuba nga nsaana kuba wa katende kati gwe ekyakunobya bwavu wa katende kweraguza musajja yeeraguza nnyo n'atama buli ssaawa naaba omudagala buli ssaawa nyookeza omudagala ensiri ekulumya omudagala weetemye ng'olima mudagala bandoga nabivaako naye nga bali tebamuloga nga ani amuloga alokoke baba agende mu kyaki alokoke lwaki gwe sijje wagenda adde eri yesu baneetekera nze tajja kusobola adde buze mu kyaki kati wekikusanyisa okulaba nga eyali omwami waabonaabona abundabunda naye ng'ekimuluma okimanyi siina kyemmanyi kimuluma kuba omwami wange tasaba kubanga alina kyamukola ekyo kyenyinza okukakasa kati amuloge kale amwagaza ki atwale bwe kuba kuloga kiki ekiba kisaanamu sisobolako dda wa katende sisobola kuddira katende sisobola kuddira katende nga yakola kinyiikikyo
yera guzanyo yantambuza mbasawa abangi nako wakatende namukowa yantuka wano namukowa abasawa yakusibanga mu mugogenda ah banange nali manye ntambula na mtu mutufu na ingendo kizulanga mchamu asemba kati namu yantuka wano namukowa era boda mungabe sisobola kumudida sisobola moya denaka sisobola Newa isa nsobolo kocha waka bibiti. Netu kila bimuwa itamu. Tuwa bimitamu nanti na nemelelua. Netuwele melelua. Tainache yezimba kwa ya denechitia. Bulisawa sente jaku watako kubasawo. Sente jaku watako kubasawo. Tulibena mwe yembela paka. Dibobanga yigwenzi. Ngamule kayo kulende mugenda kunda. Gobela o. Eyo, ero tambula no muvira. Kati nzilema vega nonyi aji. Nzilemo yole mbe. Kati yoyo msao goina taina yu wachara balala. Aa, nzenzeka. Aina zombwent. Mbwaga akora, yela wadala. Wachi katende weyagende uti yatiri ina. Katende atabala nyo. Nebu oba kukutu. Neba kujianja bila kero baga. Nova ono ugende mmego. Nova ono dejindi. Oisubolo kugamanti mtufu ya mponyeza. Mbobanga yoku. Nyeo tiyandi genzi wala simboli ya mtele. Atabala nyo. Katende nga yomutu atabala nyo. Na yuku ni wako sika kutu. Niti katiko mauku luna kuweruti. Ni wako gamba yebi gambo mitano mbobanga. Mbweba nari mpona. Elanga mmutu na wente ya sobolo okunda pindi na nenda vika kovu lunji. Neva mna kuye wakatende. Mbobanga yuguwezo okolote. Nzile yomu kusiba. Elimba kukoko na mbuzi. Nanti viva feza abandu. Si kufela, babi wayo ngo ya gala. Te waba kufela. Kupa manji ba unasinga, baite ba unasinga ya gala oda. Katende chisila ni chaina. Ne wafe tetumu sobola. Yate tuinza mwe panka konti ya tetumu loge. Vya ina vimu mala. Ewa mwa uwa. Ewa mfe ne ba wangi. Kati wafuka wa mwa. Ewa. Wali sanga wesa wonga ya ba wangi. Wafe na ba wangi. Kupa nzendi yo. Si nzendi yo kati waba wangi. Baba itanti mchala kundi ane avaya sinza. Aba wanobali wena nze nsituka. Chite geza wafe. Chite geza. Katibu yambi chibo inzo mwa. Chito inzo mwiyamba. Kaani. Mchisira chinemu. Mnyamba ani katende. Agende mshali. Atule ya alime. Aja kutele la alima afine chali. Alike kuzunga kubasa ukale. Kwa ya gamantini lea jitunda anga sente zima ya gara kujanja kwa Boza boyamala kuba yali ayagala boyamala ande le alitunda ekyo chimanyo chimanyo okusimanya chimanyo kati agende bamutekeke bali yaina wanene baiga wali wanene agenda afuneke walala atandika okuli matandika obulamu bupya agende kucha kibayamba kuchecho tulayo olio nywa makula biro ewe baka abereke alokoke katembera bwetyo yo mwami Taratara gobo muna bataina chimu cha kwenzi. Icha mazima taina cha kola katende. Taina cha kola katende. Nga mpunye njende katende yomutu. Kati ainza nukuma nga vyanga matuma mwangi ya vikula. Yona jeza jatabala. Jabijia. Kukutabala mubakazi. Mubasawu. Nembakazi atabala mbanji. Musajja mwenzoyo gulaba. Ayenda na ayenda na kwa galo kebe ni tamu echidomola wa gamboba mtu. Achukua na kwa wazi. Na ya ataga ambati ya vila nawe banga dini. Chubu nziwa chwe chumusiwa. Kai kati ya vila vya gamba abijia. Wacho gamba abijia kunze ze. Ewe chisani changini na genda na chwe. Ila nentelela. Nempona. Yeru wache vizibu wa sigala na vila. Baba gama tinze na liyo vizibu. Aga anze vizibu. Nzo wache vizibu nengkulachi. Nengenda. Lwacha sigala mweye mbira. Kati, osobolo kumusisinkanya kukumuami wa. Chizibu, toja mmulaba. Ngomuga masonga za katende. Obo ineshe la shomu agaza. Tusobolo kukere mbira la nene icha katende tichimula. Togenda mmulaba. Iye mbira na ye. Kati mchiche mkosi. Tetu ina nyosha manyo msajyo ya tutama. By the way, ya ntikanga kuna malogo manji. Gwe ya liyo mmurogi. Ya gajianga ne walalanga. Gende walanga siba nyezeba ngende eno. Nga katenda ite eno. Gangamba lino naba. Nganange naba. Okunda ye ninti ate wafunye vidala. Ngedaba gandino nyokeza. Oyo katende kwa ugerako. Sinza na. Sima nyezeba. Toja naba mwami wangu.
tojja mulaba turugambo sazeo munabonebo abonebo ne nenge chokolo chimanyi sina chenyenza mukolera kati mukolere ki anonyo mlimu akole kugambye kirala agende mu chacha asabe bwabata ina jabera bere ku kanisa yageza ko kutunda nyanya byaga nageza ko musenyu era nayo nebigano tambula obulungi sawa zine natambula asamba bipapula tamanyi chakuzako nange simanyi kiki tuiza tandikira kati mwanze nga mugamba nze nyamba katende hati kati nze oba omwami wange yagendo yamba katende nsonga lwaki nkulinze tubeko kyetwogera kubanga olunaku lubadde luwanvu kumanya nti omwami ono wabanga bawa alina kye yakola twetonze tutya amusonyi mpozi nga nziza yo ne tubanga abanyumya katende naye nze sisuubira nti alina kyamukola nze saagala mumunyumye katende njagala nze kenyini kenyini mbeerewo nga njogera n'omwami wo ku nsonga za katende ojja kunkubira twogere tulabe oba onoofuna olunaku n'omulabe bino tebiriiko kukubira lwa nsonga oyo omwami si ye muntu gw'osoosa okubeera naye ne katende yaliko omwami wo kyemmanyi era neewalala ozze ofumbira kati lwaki ono akwemazaamu nnyo n'olemwa n'okuyamba omuntu gwali baddeko naye bw'obanga gwe bakujjanjabi mu ddwaliro lino n'owona osookera ku makya n'ogamba nti genda muliri owone kitegeeza wawone awolina okugamba omuntu omulala nti wano wewakola ki wewawonye kati nze omwami wange nnina omudefending olw'ensonga ku biki byankoledde oba mmaze naye ebbanga ky'oba nyakagala abasajja bameka naye yeyantiriza era mu byonna gwe mmanyi nti ye kituufu ebyo byakatendewo sigenda kugambe gali gaali madaala kati nnatuuka genda gagampisaawo bwe nnali nnina okuyita kubanga singa kiba nti mukyala we ye yamukola ekikyamu yalibadde akimukola ng'era akyali naawe naye n'omala okgenda ebintu bikuba ku mabaati ebintu bikapa bikaaba biki kati katende yagamba bwe nagenda twegatta ne bbange netandika omuloga osobba nga tewegatta na bbaawe naye ate nga bbaawe yakikolanga ye obadde oyagala musinkana ne bbaawe ekiseera kyonna gw'oba ongambidde kubanga munnange ensonga eno ogiraba ng'entono bwobukya ku makya n'olya nti katende embeera yamususeeko naye jjangu kati singa otuuka ku mwami wange n'onoonyereza ye lwaki onoonyereza ku mwami wange nze mbadde ngamba katende omulaba ayina abasawo bangi ebyabasawo yabivuddemu ayina abasawo bangi agendeyo ku musawo omu munoonyereza singa bbanga aba talina kyamukola agenda kungamba atya naye era ku basawo gye bamugambira nti bbange yalina kyamukola kati olwaleero lwakumeka singa ozuula nti bbange talina kyakola katende talina kyamwagaza gwe nga bw'olaba katende awala na katende oba omala budde kuba kumala budde nga asiikira enkoko ebinyeebwa nti ebibisi tebiri katende bannange katende oyagala kujjayo ddi ku nsonga za katende kuba ndaba ekyakazi ezikuleeta era oyagala kujjayo ddi kati ye katende tewandiyagadde kwogera muko naye mugambe ki era ku nsonga ezo ayina ebisiraani bingi ayina ebizibu bingi ayina ebimusumbuwa bingi oba oli awo nandimusemberera naddamu nanziza munnaku kati mpulira nga seetaaga nnyo sembererera katende naye ate era weetaaga omuyamba mu mbeera mwa kati mmuyambe nti muteeke wali wa bbanga amulabengako awo era tugenda mulaba nga basiikinye yakomedde ensigo yakuba akuba edda nakitegeera yali omwami wo toyinza mmuyita masiikini kati mulabe ntya bw'obeera ekyo kiba kibi kuba nayekumacyanga gwasiranyemukko omuntu weezuula naye katende atambula kuwona asooka n'atambula kuwookubiri kati agambe yakoya abasawo yazze ku ki katende ave ku musawo ave ku musawo buli ssente gyakwata aba yagambye talina atunze ebibye byonna lw'abasawo ne bamugamba essaawa zino nti alimala bbaali nnya n'agenda ku musawo katende katende kirala kirala nnyo ssebo
kati tuso amusika na kukono chogira. Kushi. Na ama kubia kunyonyura nzele suwede kugama. Nga sirero, obalero. Nde na chiba cheta kisalero, kubache manyo, woi nukole vila, nafitu wa jina kole vila. Nanti obude wange mtu wala mungi, atende nebio kole vila. Ate, iyo, ya gambi umami kulichimachi kole. Nino mfumbila, hafa mumbu gangako ye. Mwanku videda, dia mwanku te, nsanza vili, kati yate nino kudayo. Ye kati nito chayina muka mwanga. Yada kati ni. Okumule kanavela mwaye mbela kwa tachukuru mbele za mwere mwatema. Kaya nga boga mati nalimu mwaga deko wa ya janya. Chini mwamuko, akati ni. Akati ni weka. Kati tukulisaka akatona. Tumusinkane. Osogo kubako chotu yamba. Naika state muluwayo. Naingo kilizika njiza na chua. Nenda kogena ina ite state muluwayo. Kari. Mukutu, gwa Ugandan Lifestyle, nze sega wa Murishit. Tukena kubela nga tuumuramu, ali tukomeo, neba na ababidi, atumanye chichi ba unzi kilako, mweku mireko. Nyongera okuba jukiza mwena ngotawa njizu obulwadde bwa ulcers, pressure, sukari, kosana wayagala okusala mu size oba omugejo nga kusumbua. Osobola oyita ku 0 7 0 9 8 5 2. Oyina amannyo okula mulimu kulimu gagenda galibwa ebiwuka. Nkubuulira eddagala linene lya Abo ligenda kubeera nga likolerako ddala bulungi nnyo nammwe abasajja bansindikanjake n'oba mitala w'amayanja lijja kubanga libeera delivered. Wenyine wenyine w'oli wulijja okubanga likutuukirako ddala. Abali mu ggwanga erya Uganda nammwe osobola okujja ku ofiisi zaffe oba okuba ku 0 7 0 9 8 5 2. Eddagala linene lisobola okubanga likutuukako bulungi nnyo ate olikozese mwattu obulamu bwe bugagga osobola okubanga oli mu bulamu obulungi. Ssente ekula mulamu tereza obulamu bwo osobole okubeera obulungi n'okugaggawala mu nsi muneero. Nze